Bino okulaba nga twekwata Katikkiro bamugyeko ddamula amangu nga bwe kisoboka kubanga Buganda nsi yaffe tetujja kutunula butunuzi bwe tuti nga Katikkiro awaddeyo ensi yaffe yeekubanye n'abalabe baffe okulwanyisa abantu baffe ab'ebika bitukulemu ekintu nze kyekiwulirangako atandise bikutulamu kusawo bika bya ekimanyi bano b'ebira ekimanyi bikere ajja kusawo n'ab'ebira envunza byonna ebintu byetutamanyi mu Buganda byonna ngenda kubisaawo omusajja ono kakati ekintu ekyo ffe ng'Abaganda tulina okulaba nga tulabe nga ekintu kino tukikomya amangu ddala kubanga obusobozi tubulina owuli nabuuza taata ne taata nemubuuza nti taata bakatikkiro bwe tulaba nga bakatikkiro tulama nti bakatikkiro ebya nga babajjawo bujja tonda naawe kwepankira ku Buganda ne kati ono Katikkiro lwaki atwepankirako bwatyo lwaki alumya Obuganda bwatyo nze nawulirawo namboze ng'amubuuza ntiko mwakatikkiro ono waliwo kino yakolamu ekintu kino naye ku mungo tolina kyofula kyewuba okoze namboze ng'amubuuza nange era kati mmubuuza musajja gwe Walusimbi kiki kyokoledde Obuganda okugjako okutukutula mu bika okwokya amasiro gaffe ettaka lyaffe lyonna erya Buganda kulitunda ng'olyawo olinga atali Katikkiro kuwulira kuvuma bantu nze omusango nze kaakati omusango gwonna ngusa ku Katikkiro kubanga Kabaka waffe yamukwasa ddamula alabirira ebintu byaffe bimulemu okulabirira gabyokya amasomero gaffe gakwokya abaana baffe bagwera mu makomera abaana bagenda ne beekalakaasawo ng'ekisajja tubagiganya okugenda ebugerere nekikyagenda wadde namukomera kulaba baana okumanya ekisajja ekyo kintu kibi nnyo n'ogajja enkomeza tulina okulaga Kabaka waffe omuntu olwo ddala takolera Buganda akolera mulabe waffe nze kyendabye mu bigambo byonna abantu n'okufumiitiriza okwanga ng'okwomu nti omulabe waffe ddala asingira ddala butulina okutunulamu ennyo ye muntu ddala Katikkiro waffe Katikkiro waffe yatuyeye nnyo abantu abalala bakugamba mbu tugambe Museveni tumugamba naye kati njatanange njagala okubabuuza ekibuuzo kati omuntu bajja gyeri wainjinyakagwa eŋamba nti omanyi njinyakagwa gyeri timanyi kisebo ngenda okukuwa sente oba ogenda kumpa sente nkole ki ogende kuta kitaawo ekintu ekyo nze yinjinya gavumenti kola munonyambadde sente oba munonyanze nti nze muntu mubi kyekintu ekituliko kati omunyarwanda talina kyatweguyamu naye bwakutuukirira gwe ng'Omuganda nakuwa sente okugwa Obuganda bwegwe tumenya kubanga omanye kyokuwunda ekintu kyo kyokuwunda okimanyi omunyarwanda ye takulina kyakulimiro nabo okutaka tubannange kakati nga njagala okumaliriza ekintu ekyo bannange buli kuteesa yenna akituulemu alabe ntife Abaganda bennyini omusajja mufe mwayise ne kati tulina okulaba nga Abaganda abo be bayiseemu tubagumiriza era tubassaako obukalu bwonna tokubalaga tiguliwo tebalina bwe bagenda kuviirayo kuliwo tebalina bwe bagenda kweyuwulira owulidde kubanga kati tubategedde tulina okuba abasajja abakambwe nga bwenkigambo enkya n'eggulo tulina okuba abamalirivu tulina okulaba nti Obuganda kubuno obunyumula n'omunyarwanda yonna gyeyekwesa akimanye nti Obuganda tebukyaddayo kuzanyirwako ayisa abasajja Kabaka awangaale wa Buganda awangaale oyo abadde Engineer Kaggwa ng'agamba Kabaka waffe
ajjeko Katikkiro Ddamula. Ensonga nkulu nnyo kubanga Abaganda ffe tulina kati okugirwanyisa. N'agamba nti nze mu ebyo njujukidde ebigambo Katikkiro bye yayogera nga Ddamula bagenda okugimuggyako. Yagamba nti abalabe oba ab'enkwe ba Buganda bali mu Mmengo era Abaganda mulwane nno mubawutuukirize. Naye Katikkiro bwe yakomawo nti yatulaga balaba abo bonna mu Mmengo mwebali. Kati ekitegeeza nti Katikkiro yakulira ab'enkwe abalwanyisa mu Buganda kubanga tatuwangayo yayogera ebigambo bingi. Katukwate akasimu kano atukubidde Ssaabasajja Kabaka Awangaale atukubidde nnyabo bassebo otugolira amannya gona wajja osinzidde otukubidde akazindalo kako. Saba mbalamusizaako amanya ndi Hamida Mugalu nga nkubye okusinziira nvudde Buganda Sebo. Saba nsaba okubeera onaza olwamulamu omulungi gwe mutaddewo olwaleero. Omulama guno tubadde nga tujja tugwogerako lwakuba nti tubadde tunaba kubaako kye tukolawo bwoso nga bagambye ekyamazima kiri nti weetaaga okubaako ekikolebwawo. Saba omulama gw'oleese olwaleero ekyokubeera nga ebika bya Buganda biri wakati mu kukutulwamu. Nze kino nsiba nkiddiŋŋana nti nina obukakafu obw'enkukunaala nti abantu abatudde mu Bulange bakoze bulungi nnyo omulimu guno. Nekyebasinze okukola kyenyiza okukkiriza nti bafubye nnyo okulaba nga bafutyanka abakulu b'ebika abatuufu ne batiitiibya nnyo abakulu b'ebika abatali batuufu oba bagenderera okumalamu omulamwa gw'okukulira ebika bya Buganda ko n'okumalirawo ddala omulamwa gw'ekika ekyo n'okukijja kunonoko n'ebyobuwangwa byakyo ekigabo kyalibadde kitambula. Okusinza ku kunoonyereza kunyiza okuba nga nnako obukakafu. Nze mbadde singa kibadde kisoboka ekyokukola kye twalibadde tukola nga bwe tugamba nti nno tubadde twetaaga okubeera nga tulabika okulabika nga tulabika ensonga eno kwe kukyalira abataka abakulu ab'obusolya okuva bwe tuveeno ne tugenda ne tubakyalira bwe tumala okubakyalira abataka abakulu ab'obusolya ekyomukisa omulungi okusinza okunoonyereza kulaga nti abakulu b'ebika abatuufu babeeranga mu mbuga zaabwe. Ku nsibuko y'ebika bino abakulu b'ebika abatuufu basangibwayo abasinga obungi. Ate zino ensobola endala ezisinga obungi zityayo kubanga ebyobuwangwa n'ennono by'ebika ebyo batebakkiriza kubeerayo. Kati ojja kwesanga nga ku mbuga ezisinga obungi bw'onaba otuuseeyo ojja kusangayo abakulu b'ebika bano abatuufu. Naye bw'onabeera obatulidde ojja kukiraba nga ekizibu kye basinga okubeera nakyo kwe kubeera nga omuntu asookeredde ddala okubeera nga abalwanyisa. Omuntu ddala nnambemu asize n'okubamalamu amaanyi nabo ne babeera nga balabika nga tebalina kyakukola ye Mmengo. Ekifuba kinene nnyo okulaba nti bo tekyalabikamu ddala mulamwa emikolo gyonna gye bagibirayo tesawadde okubategeezako ku mikolo ne babeera agenze atuukayo ne bamugamba omukulu w'ekika buli waali nga munne amulwanyisa bamwaniriza dda wakati ne mukumwogerako abeerayo gwe babeera bayogerako. Kati nze kyembadde nsaba bwe tuba nga tukyalidde ebika bino abakulu b'ebika bino bambi abasinga obungi balina ebizibu. Kati twakyalirako ku kika ky'Empologoma kiteeka kyali ekika kya Mpologoma ekisangibwa awo ku lugero sirijjukira bulungi ng'ogenda e Matugga. Naye ekika kino ekituufu kiri nti nno asangibwa nga embuka yakyo yayokeddwa yonna
era netumala netufunayoko ne ku lipooti eraga nti waliyoko n'embuga z'ebika ebirala ndowooza nga byonna babikumako omuliro balina abalokole be baseetinga ne bagenda ne bakuma ku mbuga z'ebika bino omuliro embuga zonna ne zijja obuvu n'obutandikiro bw'ekika kino ko n'ebyobuwangwa ebibadde mu bifo bino ebikwa bino bye bisibuka bigenda okumaliza nga bifuusa myonga nga tebukyalina kibalaga nti oba kyekino nti oba kyekino kati abantu nga bano olaba nga beetaagamuko okumaanyi okubeera nga oba nga begattibwako ne basobola okubeera nga bayita abazzukulu baabwe ne basobola okubeera nga bajja okutereeza embuga zino oba ne baleeta ebikola okulaba nga embuga zino zibeera nga ziddizibwawo